Naddala ku ntambula ya bodaboda n'ebidduka ebirala. Abaana bangi bazaalibwa nga baliko obulemu ng'ebiseera ebimu kiva ku bakyala abali embuto abatanywa bulungi ddagala ssaako abasawo abatakozesa bukugu bumala mu kulongoosa abakyala abazaala. Olwaleero abasisita okuva e Gogonya ekisangibwa ku luguudo lw'e Ntebe beetabye mu mmisa y'okusabira wamu n'okubudaabuda abaana abaliko obulemu nga bano babakwasizaako mu bintu ebitali bimu. Abaana bano balabirirwa buli omu mu maka ga bakadde be nga wabula ekibiina ky'abasisita bano babalambulako buli kiseera ssaako okubawa ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Emmisa ekulembeddwamu Father Emmanuel Ssemmambo asabye abantu okwongera okukwasizaako abaana abaliko obulemu kubanga nabo ba mugaso nnyo eri eggwanga. Amiina. Tussa emikono egyo egiyamba era temutyanga kuyamba bantu kubanga mu kuyamba abantu abo oba oyamba Yezu era toyamba baana bano oyamba Yezu. Abaana bano abasoba mu bibiri bakyalina okusoomoozebwa kwe bayitamu gamba ng'emiwendo gy'ebikozesebwa okubeera waggulu ennyo n'ebikozesebwa ebirala. Mu ngeri y'okubazzaamu amaanyi n'okwongera okubabudaabuda, abasisita bano basalawo okubafissizangawo obudde okusabira abaana bano Mukama ayongere okubakolera eby'ekisa. Nga nkozesa skill gye nfunye nkutuukeko nga wenkuzaamu amaanyi nga sikoma kujjanjaba linnyo. Ne bannongoosa ne bansalako amagulu gaali kwegali agataano wange yali andabirira. Ndowooza nange gyendi mu bakandideti. Sister Maria Teddy Nakyanzi akulira abasisita abalabirira abaana mu bitundu eby'enjawulo agamba nti bakyalina omulimu munene nnyo kyokka tebajja kukoowa kubafaako. Era tufuba nnyo okulaba nga buli mwaka tufunayo reunion oba get together oba recreation basobole okusocializinga kubanga omuntu ayinza okubeera eyo nga talabangako namba nti waliwo bambi omuntu asobola okusanyuka ne banne. Ye Sister Maria Eperanza alaajanidde ekitongole ekiwooza ky'omusolo okuyambako okukendeeza ku misolo sinakindi okugiggyirawo ddala ku bikozesebwa abaana abaliko obulemu kibasobozese okubanguyiza obulamu bwe bawangaaliramu. Oba omusolo bagugirewo ddala kubanga abaana abamu tayinza kubeerawo nga takola ki nga takiyina owakagaali kwonooneka kalina okukola ki okubeerawo bano abaana abaliko abali amputed abaliko amagulu tugakyusa buli lunaku buli lwakula yeetaaga okukyusa. Catherine Namugera, Rachel Namuli, BBS Terefayina, Gambuuze. Mawulire gambuuze gokyalaba okyali ku BBS Terefayina. Omutaka w'ekika ky'ennyonyi.